Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuyenza nyo abatu lava, abatu gobelera, abatu subscribinga, abatu naba kusubscribinga. Mwana mwana abatu gobelera, tubandiza nyo. Era ngoluna kulwalero, nina ekyobuuzo. Manyi zembera n'ebibuuzo. Gwe aliyeyo, oba alaba video eno. Kya buvunaanyizibwa omwami oba omukyala nga bafumbo baagalana ne bakwata ssente ne bazigatta wamu ne bakola ekintu ekyawamu okugeza business okugatta ssente ne bagula poloti okugatta ssente ne bazimba kya buvunaanyizibwa gwe aliyeyo okyogera kooki nze nga nz'omu sikirinaako buzibu naye nina wano bannange nabo bampadde endowooza zaabwe era ng'olunaku lwaleero genda kutandika n'omwana muwala bamuyita Diana Diana gwe okyogera kooki mukwano balamusizaako bamikwano kansibe muli bulungi ya kati ku mulamwa ogugamba nti omukazi asobola okugatta ssente n'omusajja ne beezimba nze nga nze sisobola agatta ssente naye musajja ssente y'ekikazi eba ya kikazi lwansonga nze neezimba ddi nga tezinkolawo nze tukola tulizigatta n'omusajja oba mukiraba so nange nga nze mba njagala okwezimba okwekulaakulanya ng'omukyala so nze nga nze mu bufu nze sisobola agatta ssente yange na musajja ku lwansonga nange mba njagala ebyange nga nze kubanga omusajja ssaawa yonna muyinza ofunamu obutakkaanya oba ebintu byonna byonna ekiba kiguddewo oba okiraba ebintu waba ekika ne waate ne weekanga nga tofunyeeko wadde n'ekikumi n'ekimu so nze nga nze sisobola agatta ssente yange na musajja ekyo si kisobola kisobolerako ddala ebadde nteesa yange bamikwano nziza nnyo mwana muwala Diana Diana mumuwulidde endowooza ye aye tasobola yakimanyi nti ssente ez'ekikazi ziba za kikazi era nga ye bw'atyo ye ndowooza ye bw'atyo bw'agamba naye nga nyongera okubagamba nti bambi atannaba kusubscribinga subscribinga likinga commentinga tugambe kibuuzo tuwe ekibuuzo naffe tusobola okukwanukula onootubuuza tujja kuddamu mu budde era nga sigenda kubalwesaayo genda kubawa omwana omulala omwana omulala bamuyita Secret naye atubuulire ye ayogera atya ku nsonga eyo yasobola okugatta ssente n'omwagalwa we batasobola era nga Secret w'anaabanga amaze otubuulira ensonga ye tujja kuba tufuna omulala bwe tutyo bantu bagamba nti two heads are better than one kitegeera ya abalungi mwasize mutya mwasibye mutya mugye bakugamba ki sibe nti nno ndi olanje Secret kale nno mulamwa gugamba ki osobola okukwasaganya n'ebbaawo ssente ne muzigatta ne mukolamu ekintu ekikalu ya nze I support it kuba nti wemuba nti mulina okwesigangana nga weesiga n'ebbaawo kati musobola okukwasaganya ne mugatta ssente ne mugula poloti kubanga eyo level gye muba muliko okuba nti no musoboledde okutuuka nga mwesigangana level gye muba muliko ako akaseera muba muli bafumbo temukola byamwe mukolera baana bammwe be mugenda okuzaala kati nze omukazi ne wekikola ne wekibba mba n'eri azaamaanya kubanga mba nkolera baana bange ebyomu maaso byonna biba by'abaana kati nze nzikiriziganya nakyo sikirinaako buzibu nze era omusajja alina nanga atugatta ssente tuba tumaze ebbanga mpanvu tumaze okwesoma okitegeera kati tekirina buzibu ekyo munnange neba naye Secret alinzita alinsisa nanzita yagamba nti kasita wabaawo okwesigangana n'omuntu we ye takirinaako buzibu asobola okugatta ssente n'omwagalwa we naye Secret nange kankubuuze osobola okufumbirwa omuntu nga tomwesiga osobola okufumbira omuntu nga tomwesiga kitegeeza ogenda okumufumbira ogenda okusalawo abeere taata w'abaana be ogenda okusalawo abeere buli kimu kyo era naawe oba omwesiga so ngala ennyo mukwano ye Secret takirinaako buzibu era asobola okugatta ssente n'omwagalwa we nze nange era nange munnange sikirinaako buzibu bwe mba omuntu wange namulonda mu bangi nga mwagala naye anjagala te lwaki mbasigatta naye ssente era mbakubiriza ata na subscribinga likinga commentinga banange sheyalinga mulala akirabe anti munnange muno mutujja ekyokuyiga osobola ofunamu ekyokuyiga nange nefunamu ekyokuyiga bangi tuba tetumanyi naye ya katufunene mwana mulenzi.
bamuyita Steve naye atubuulira endowooza ye. Steve, oyogera otya ku nsonga eyo osobola okugatta ssente n'omwagalwa wo oba tosobola, mukwano tubuulireko. Yes, waliwo yambuzizza ekibuuzo, osobola okugatta bizinensi ne mwagalwa wo? Nensobola. Nsonga emmanga nkwatagana naawe, saaba lwaki kinema okugatta bizinensi naawe ate n'ekirala. Banabagamba musimanyi kikiva ku trust, okugatta business n'omuntu oba relationship eva ku trust. So nze ngatta n'omwagala wange ne tugikola. Tushegera, nze taking a risk okufuna kye njagala, bwe kiba nga kizibubi that is a bad luck. Naye nze nsobola sharinga business n'omwagala wange, webale nnyo. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege Steve. Ya katufune ne baana abantu bafa ababiri abatusemberayo leero, katusooke ne singa aula nabe kyatugamba, then tujja kufuna ne singa gwe bayita singa Rest Nyanzi naye atubuulire. Mama bo bagamba batya nga bo abantu abakulu abatusinga okubimanya abatusinga okubitegeera bo basobola okugatta ssente oba tebasobola. Ya gwali eyogamba otya? Bamikwano banage mbebaza nnyo, mwebale kutuwagira, mwebale kulaba vidiyo zaffe, mwebale kutuzaamu maanyi, mwebale kutuwabula. Bannaye mukola bingi, mukola by'amaanyi, abakomentinga, abalaikinga, abatannaba okusubscribinga, subscribinga. Mukwano osubwa bingi. Ya kansooke ne singa aula then nsembyeyo singa Rest. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Habenzikiriza endala mulamusiza ako ddala mu bitiibwa byammwe, ababuuzi ako simulala, abasenga hawulanga bulijjo. Omulamwa leero gwe tugenda okwogerako, osobola okugatta n'omwagalwa wo bizinensi. Sifuddeyo bufumbo ki oba kawundoka ku byeddiriisa oba bakwanjula oba oli wampita n'osobola okugatta ne bawo bizinensi, kyetugenda okwogerako ekiro gwe mulamwa ogwaleero. Nensooka okwebaza mwenna mikwano gyange abagenda ku YouTube yange ne mulikinga ne musubscribinga, n'abagenda ku YouTube ya No Stress ne mutuwagira banetubeebaza, n'abagenda mu gurupu zaffe eza gurupu yange ya Facebook ne gurupu ya WhatsApp ne musubscribingireyo ne mulikingireyo banembeebaza nnyo. Naye mbeebaza mwenna abandaba mu gurupu ez'enjawulo ne munnoonyaako, bambi mbeebaza. Ekintu kino kirimu obubi ate kirimu obulungi. Ngenda nasooka na bulungi obukirimu. Obufumbo buno obw'okugatta n'omwagala wo bizinensi kisinziira ku ggwe omukazi ne bbaawo, muyina nkolagana ki? Ffe tuyinza okuba ababalaba eno mu kkubo nga tulaba byaffe nga amanye eby'omu maka tebitottolwa, nga ggwe gw'omanyi ggwe ne bbaawo osooka kwetegereza mukazi wo ate era osooka kwetegereza bbaawo, muyinza okuba nga mukolagana nnyo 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 ng'era mu nsi tolina muntu gwe weesiga okuggyako bbaawo. Awo muyinza okukolagana ne mukwatagana mu by'essente oba mu bya bizinensi, naye nga omukazi akyuka enkya n'omusajja ffenna sayidi zombi tukyuka. Era bw'oba osazeewo gamba nti kangate ne bbaawange bizinensi, weerekereyokko. In case bw'aba ng'akyuse ky'oyinza okutandikirako, n'omusajja ne nkugamba bw'oba ogatta n'omukazi wo bizinensi weerekereyokko. In case wabaawo embeera ekyankalanyi ekyankalanyiemu n'okola ki, w'obaako w'otandikira. Abantu bakeera ku makya ne beegaana bannaabwe, oba baamusasula oba baamukuba empeta oba kawunduka ku byeddiisa, ate ekisinga okuluma ab'empeta be bakola ebyo. Naye kiva ku mutima gwa muntu. Omuntu gw'oyina muyina nkolagana ki naye? Enkolagana gye muyina naye nnungi? Mukwatagana bulungi nnyo? Olaba nga talina mbuze bwonna bwonna? Omanyi ekisinza okwonoona obufumbo oba ekisinga okwonoona enkwatagana yo gwe ne bbaawo? Obwenzi. Kasita ogattamu obwenzi mu buli ngeri, ne bwe muba muyina bizinensi eti eba ejja kugwa. Naye ggwe enkolagana yo nga tonnakwata bizinensi giteeka mu mukazi wo, oba nga tonnakwata ssente zo ziteeka mu mukazi, naawe omukazi nga tonnakwata ssente ziteeka mu bbaawo, sooka olabe enkolagana yo ne bbaawo, naawe omusajja enkolagana yo ne mukyala wo. Enkolagana yetukwasa ssente ne tuzikwataganya. Ekibi ekikirimu ekiri mu kugatta ssente, bukeera ku makya mukazi wo ne mugatta ssente ne mugatta edduuka, nakeera ku makya ne muyomba ne mukyawagana ne mukola ki ne mubyawulamu, oluba olunsi omusajja n'agamba genda vva ne mu bizinensi yange nga wagiteekamu ssente.
muzimbye nyumba. Akadde kumakya kuzaddemu abaana basatu agambye gifulume. Naye nga si kibi bubango inabawo nga mukolagana n'okwata ssente n'agula ebbaati n'ogula seminti n'agula seminti n'ogula ebbaati n'aleeta abazimbi gwe n'oleete langi ne musiiga kuba eba nnyumba yamwe y'abaana bammwe. Naye ekitugaana ffe abakazi ogamba nti oba leka nzimbire leka nnyongereko omusajja ssente azimbe bukya ku makya n'angoba. N'atajjukira n'abaana banzaddemu n'agamba abaana bange baleke ewaawo gwe tambula ogende. Ennyumba twagizimba ffenna nagiteekamu ssente zange ky'ova olaba nti ennaku zino tuzimba z'abapangisa. Kuba ojja kungoba mu makaago nkwate ssente zange ze nateeka mu nnyumba z'abapangisa ng'ennyumba zange ŋŋambe bw'oba ngobye mu makaago leka ŋŋende emizigo gyange gye nnakola ki gye nnazimba. Naye nga tekyandibadde kibi bw'oba ng'omukazi oyina ssente n'oyambaganyaako ne bbaawo ku mirimu. Kubanga jjukira bataata w'abaana bo nga wamuzaalamu ate ng'abaana bammwe ne mutegeka future yammwe mu maaso naye enkwatagana bwe buzibu. Abantu tukyuka. Tajjukira na birungi by'omukoledde n'omukazi tajjukira birungi musajja by'amukoledde. Musajja yakuzimbira amaka ennaku zino abakazi bayimira n'agamba fulume ennyumba yange naye nga ya musajja naye ng'enkwatagana. Naye nga bw'oba ogatta ne bbaawo bizinensi weerekereyokko. Ate n'omusajja bw'oba ogatta n'omukazi wo bizinensi weerekereyokko. Kuba emitima gino gikweka bingi. Omusajja nebukera ku makya n'omuzalira abaana lukunkumuli ensi neggwayo naye era enkyakyuka. Ne bwakaddiwa era abaamu ne kali ye waki togenda ewammwe kyokka nga mukaddiye mwenna naye kiva ku mutima. Musajja gw'olina gw'ogasa naye bizinensi muyina nkolagana ki naye? Muyina nkwatagana ki naye? Omutima kye kikulu. Tunula omutima gw'omwagalwawo okwate ssente z'ozimuwe naye akwata ezizaazikuwe. Sinakindi bizinensi gy'olimu ye yagikolera. Lwaki oba tojjaamu ssente naawe n'omuddiza? Naye waliwo kubanga ne bizinensi gy'olimu tagiteekangamu yadde n'ekikumi. Naye akugamba mpa ssente tuzimbe, mpa ssente tukole kino, mpa ssente tukole kino. Ebiseera ebisinga tugaana okukolera abaagalwa baffe ebintu olw'ensonga nti nabo tebatusapootinga. Tebalina kantu ke batwongeramu. Lwaki okama ente gy'otawabiwata? Bizinensi bubanga wakera ku makya n'ogyenkolera ekisoke era ky'onsaba kyonna mba nsobola okukola ki okikuwa. Naye osanga bebawasizza kawundo kakubye ediisa nga bakwatagana ng'era basobola okubeezawo bizinensi zaabwe. Naye ate n'osanga gwe bakubye embaga gwe banjudde nga tasobola kukwatagana na bbaawe. Naye ng'ekyogatta bizinensi kirungi ku bantu abakwatagana era abakolagana era abakkakkamu nga bo beetegeera. Omusajja nga yategeera mukazi we nga n'omukazi yategeera bbaawe kirungi nnyo. Naye ku bantu ababuukabuuka si kirungi kugatta bizinensi na mukazi, kugatta bizinensi na musajja nga gwe kennyininnyini tonnakakasa nti ono mukazi wange nga n'omukazi tannakakasa nti ono baze. Si kirungi. Kola bizinensi yo gwe nga gw'oba nga omukazi tomwekakasa ssaawa yonna agenda omubuusabuusa. Ate n'omukazi kola bizinensi yo nga togigasseemu musajja bw'oba nga owulira tomwekakasa. Naye bw'oba nga owulira nga yo yakuli ku ya ne senga waffe awula mumuwulidde yatuwadde gundi za mirundi ebiri omanyi batubuulira bya mirundi ebiri okuba osobola oba tosobola so ne tusobola okubala nga tukola ki nga tulaba ekigenda mu maaso. Enabadde tamanyi n'akiyiga banange abatannaba ku subscribing nga likinga ebirungi bingi ebirungi biri wano eno ebirungi obyokuyiga kubanga waliwo abadde eyo nga bambi tamanyi kyakkola gamba ngatte sigatta naye munnange bano obeewuliriddeko endowooza zaabwe buli omu kyalowooza ensonga ye lwaki asobola okikola oba nga tasobola kikola. Era sigenda bbalumisaayo kamba wesenga lesite naye asobole okukola ki okumaliriza nga atunnyonnyola. Ssekimu mikwano omukatuliza ddamu nti mukristo Yesu wabuziza ekibuuzo nti kyandibadde kirungi omukyala n'akola ebintu wamu n'omwami we ne mugatta ebintu. Nja kuddamu nti si kibi naye mba njagala
omukyala bw'obanga omukoze n'omwami wo ebintu kaabe mwami nti mugasa ebintu muguze poloti mugasa sente muzimbye ennyumba kirungi mukole mugatte mukole ebintu byammwe by'onoobeera mu nnyumba naawe ogambe nti ennyumba yaffe naye ate sikuwa amagezi kanuliraawo wokka kaabe ggwe omwami kaabe omukyala kuba n'abakyala mwafuuka bayaaye muli bazibu omukyala kola ogatte n'omwami wo naye ate weekolereyo n'akako gwe ng'omukyala otegeke ekikyo naawe omwami sikugaanye lwakuba nti ebiseera ebisinga bwe tuba twawukana ffe abakyala 8-10 ffe tuviira abasajja ne tugenda ne tubalekawo jjukira ne bw'oba ogambye nti mugabanye ebintu ebyo era biba bigootaanye so ate kye waliwo weetegekedde nga gye kiri kikyo tekiba nga kino ky'ogabanye obugabanyi kuba ennaku zino mubikaayanira ne mubigabana naye nze mbadde ngamba tegeka gwe ng'omwami oba naawe gwe ng'omukyala tegeka ekintu ekikyo ekinaabeera ekikyo ng'omukyala gwe ate neeno obeereyo ebyammwe bye mukoze ababiri eyo yenteesa yange mukwano mbagalayo nga bwe nabagamba nti ebirungi biggwa byokya ne senga waffe Erisi temumuwulidde banaye tweyanziza nnyo bamikwano abatuwadde ku ndowooza zammwe be tubadde nabo olwaleero mu kibuuzo ky'olunaku olwaleero gwali eyo alaba vidiyo eno ogyogerako ki oteesa ki ogamba otya kyandibadde kikolebwa kitya bye bateeseza obigula oba tobigula mwe balenya abatwagala mwe balenya abasubscribinga balikinga bacommentinga ate na subscribinga likinga commentinga ekintu kwegamba tukyagale tukirinyise kwegamba kibeere nga kitunyumira ffe abali mu kukikola nammwe nga munyumirwa alina ekibuuzo teeka mu kommenti tujja kuba tukuddamu tujja kuba tukuddamu nga owatali yadde okulemererwa mwebale nnyo mwebalire ddala mbaagala nnyo mikwano I love you all.